sagala bintu bya kisiru cruise opito honorable kuki opito honorable budget kigendaninda okyalikola bintu bya kisiru ebyo abantu bankwatibwa fitina ne banzijayo n'omusala bwe nifuna ne bagunzija bwe baguwa omuntu omulala mubeere bamazima muleme kunsuduyasudya bintu bya kisiru munoonya kunziba n'akatono ke nasigaza mu ekitiibwa tebiina kye biyamba katolubwama kitiibwa kinene nnyo okusingayo bwa honorable bwe muyagala okunjira munoonya abantu okunzibira obwereere n'okunkuba emigga egy'obwereere oyogedde nezijukira kadansi kano kewakuba kano ng'oweera ojewere nejukira kano kadansi kewakuba ngoti kewakuba ng'oli mu America salina mu America bega bwenali Dar-es-Salaam awo naye bano abasirusiru mu luwo baaboko outside of this country bano basiru banno abakuwa omutima omutima gwo gwantaba teriyo kintu ku nsi kikyankaluubiriddenga mutima neyampa siringi 5 nda ku TikTok okuno nanvuma ebigambo bina omutima gwaffe oguuba nnyo naye mujje mugukime mugutwale omutima gwe bagamba gwempuube nnyo omutima Katonda yantonda nagwo omutima mu process y'okubeera ku nsi omutima gugenda gufunako ate wali osanyusa bo gufunako obusuwa buzibikira bagenda okunzibukula mugundi kubanga okunzibukula okwo konna kwamalondoozi obukadde nga 8 abana ne bakuddako aya nvumwa empisa embi ez'abaala bano naye abantu bakimanyi nti oli omulongo tebamalaga mu tulitinga batyo anti gwe bajja kuwulira ku mibiri gyabwe nze nfaayo gwe kasita onvuma ng'ekikoli mu kijja kikubeerako gw'olaba kavubuka kukola bintu nga tebigenda mu maaso nti kikina nti wavuma katolubwama mulongo ndi mulongo ate si mulongo kokka ne bakama bange banjagala nnyo abanzijja eri mu manda okwata mbigale empewo zewaffe zanjagala nnyo nakuba ennaku zino zekyangamu tujja kutegeera oba zekyanga lwa nuupu butakugaana agenda mu nuupu ate tezaagala ddala mbeere mu nuupu empewo zange tezagala kubeera mu nuupu yanga nti nuupu awunyanga ekintu ekiwunya obubi ennyo tukisemberera kiringanga bwolaba waliwo empewo omanye abakazi abaganda bwe babeera mu biseera byabwe ebyakamwanyi teri mpewo wadde eyinza kujja kumpi naawe awo oba toli mulongoofu kato soko tubuuzeeko bantu babuuzeeko obuze ku bavubuka abasuze batya abavubuka banange gye muli nnyo gye muli mukyaliyo muli bagezi abavubuka oba mukola byamwe bya kisiru buli kaseera mujja kutuuka generation yammwe muleme kugitta tebalina katengo bakalina muntu alina akatengo yawemula buli kaseera kasita olaba kaseegu ngakutte ku lulimi olina kubeera ngaowemula buli kaseera waliwo akaana kange no nali nkagala nnyo bambi kayiga Sharifu naye kimuntamyako okuvuma ebigambo bigenda bimuggwako musajja wattu ate teyatrainingibwa kukola content kati ng'alina kuwemula balina kuwemula ebigambo ebibabula olwo n'akalala ate waŋŋamba nti ebyo ebigambo abavuka babyogera naye balowooza temubimanyi ffe bakafulu bw'oba yagala okumanya abantu abawemuzi abagenda waggulu ennyo ze ndi kafulu mu kuwemula ŋŋaana buganyi kuwemula oti abavubuka bajja kukuba tebankuba bansobola nze oyinza okunkubako n'osigala ng'oli mulamu noweepapalikamu oweepapalikamu onkuba olinamu anka tolinamu tuwalaba akantu kange training gyendakola e South Korea tuwakalaba bajjo yagirozaako gwe buuza bajjo nti kato amagumba ga kato genkana gatya nze nina eggumba limu bwekukuba ku luba olina okutuula wansi n'oluba lwenyini nembikutula
kiri mwangu nze in fact bintu abateekeddwa okulwanagana nange zitanka ezo tanka majegere ezisobola naye ati human beings ekintu kyenshalinga nammwe oxygen yekka bisigadde naye abantu kati abantu abatakwagala oyinza bagamba kyankukati okoledde erinnya lyebbanga naye ate abavubuka kati batandise okuleetako biifu tebakwaga anti bo batuufu baleme okunjagala nina akantu kenagamba hamu kigundu bulaza meni wange mwagala nnyo isse naye wesembereza nnyo abagaggankukati oleka obala mugaati nanti era nange ndi mugagga siri mwavu mwagala nesembereza abaavu ndi mwavu munnammwe sagala kummanyiira siri mwavu munnammwe no please zenna kusembeera balinamu bengenda okukuba oluseke nga tetebakaaba naye kati okukuba oluseke ojja kukaabira omwaka mulamba otandike n'okukaaba ng'ovaamu ekifo ky'amaziga ng'okaaba musaayi kukubya oluseke nno si lunene mitwalo 2 gyokka gyenkukubye naye ka nebeerewamu engendayo alina akantu kenamuganaga nti hamu abantu mugamba hamu leka abantu bakuwalane toyinza kusinga abantu bintu byonna hamu leka kumanyiira nsi hamu toyinza kusinga abantu magezi toyinza kubasinga ssente toyinza kubasinga kusoma nobasinga ebizimbe ate noyagala oteekawo n'embeera mbu baleme kuwalana nga lwaki tebakuwalana balina okukuwalana kuba balumwa byolina tebabirina balumwa fitina nzaali kitonda ate Uganda muli abafitina banna nenda ddala generation yamwe ina fitina oba mugenda kubeerawo buti gwe kulusi ogenda kubeerawo buti kati olowooza nga ogenda kubeerawo amaanyi gwe lwinda bobonaabona nabo kaakati ofuneyo okwo ku ssente zitegerekeka olabe batandika okukuvuma bajja kukuvuma walimu abantu ababadde abalungi ono weyo ono muvubuka kale akavubuka akaava ejjama nakalina essente katsi alina ssente Brian White yalina akazinga e Italy mama yake yamuleke yasikira akazinga e Italy omwana oyo namusaasira nnyo toyinza kubeera na ssente nnyingi bwezityo nobokolakola ebintu by'essente nnyingi ate n'otuuka n'okuweramu ddala okukuweramu ddala notebamuwadde n'ekikumi bw'oba mugagga ampereza miliyoni 5 atazibagwe azimpe bw'abanga akyalina ssente azimpe miliyoni 5 ekaleze nyingi kampeeyo 5 ezo nyingi nnyo kampeeyo 5 ani nze nkuba tikiti okuva ku Mande paka ku Sande nze sikyalina ate nkolawa ale akati ekikwewuunyisa kati natandise ate okusala ati ate oluseke ndukuba bannuupu bennyini bebanzija ku mulimu gwange gwe nali era bwe mmala nga nkubira Bobi Wine simye teyitamu naye nakamukubirako emirundi 2 naye nga tayitamu naye ndowooza atya kumukuba luseke atya Bobi Wine atya okumukuba oluseke be bakwata omulimu gwange ne bagutwala ne bagunzijako bwe nali nkola bwe nali nfunamu ssente kati nkeera kuva ku makya paka lwaggulo sina byenkola sikola TV yange naye ne bagijjako era obwana bwa Nuupu obwo bwesibye ku TV yange bugamba mukama waabo bugamba mulanti Salehe mukama waabo tokiteerako ddala togizaako katajja kubeera okwo abeere ng'ayogerera ku baana ba Nuupu bwatyo bwenti TV yange bugiremesezza okuba esimu yabo naye omuseemu oluseke kati sente yazirina kati waliwo omuntu yageranga gwerekerewo okwogera ku Bobi ne muganda twogere ku ani ani gwe tuba tuwogerako omutwe gwe tuba tuwogera basebe omutwe gwe tuba tuvuma ayina erinnya ng'erirye eyajja mu space yaffe n'agiwamba space yaffe maani yagiwamba maani ali ayagala maani tukole tutya maani mujja kutupa wa maani
tujja kumuvuma ali ku space yaffe yagirimu yagiwamba emirimu gye twali tukola n'atufuula ba jobless akati ffe katubeere ku ye Anko Kato lwaki toddayo mu kaliisoliiso kati buli kintu kyonna kubanga kati ogambye emirimu yagitwala naye Anko Kato okyalina bingi nnyo ebyokuwa abantu ddayo mu kaliisoliiso kakati abadde bamukola baddewa obeere n'empisa kati wiikiriifu akola ekintu kye ate wiikiriifu mukwano gwange singa abadde si mukwano gwange n'aligambye kale kanzireyo ni lwaki ndendinga wiikiriifu jobless abeere nga talina mulimu lwokuba katoli bwama bamukuba akalulu erubaga kati ajjaawo azungira ku CBS tebaddeewo emyaka 5 nga siriiwo ndabyambyolesi wagijjayo n'ogipaakinga byonna bya sinagijjayo eyo njagala gitunda Ford I'm selling it ngitunda kati lwatandise otunda ebibyo kati waliwo byentunda ebitangasa kati eyengasaki nze nfuna omuguzi funa omuguzi omuleeti gitunda miliyoni 2 Ford nkuwaako 5 genda ofune eyiyo gitunde nga yiyo agule gula boda eze nguzamira sinamantgabanira wakati nga togabaniranga n'aba BBS wakati kusente zebakula yagala nnyo okumanyira nti buli kintu kyonna okigabanira wakati lwaki togabananga ku BBS sente zekola okawumbi akamu n'ekitundu munaffe n'otwalako 750 nekyesitegera Anko Kato oba nze gweoyagadde obwagazi oba just respect gyompadde okubidde kooti ku makya guno n'akakofiira ako k'okubye anti osanze ngenda nfuluma sina respect genkuwa olikaana Kato nkuwa respect kiki kyenkuwa respect kigenkuwa olikaana kange oba kenzaalo bakakumeka oba kakuna abantu baŋŋamba bw'osanga Anko Kato tukoleyoko interview Anko Kato ng'ali awo mukyala we batudde kakyala kati ebyo mugende mu bigambo abaabazaala mukyala wange wa public mujje ekiro mu buliri mulabo batetuvaayo fembi mu buliri lwabo ate watugamba essaawa yonna omukyala akyuka wali okajja wala mukazi essaawa yonna akyuka kira nkiddamu Katonda yabatonda abo tomanyi kibanyumira tomanyi kibanyiiza ng'obeera captive buli kaseera essaawa yonna omukazi akyuka asoga wali tomuwa kyakulya newoba nga obimuwa byonna afuna akamunyiiza teyinza okuleeta ekyo ekisiru nagamba bintu byonna mulaavu obikozi n'empale zange nga tozooza nga kyekimunyiiziza omukazi agamba atya naavuyo tennaba kubuguma ng'empale zange tozooza ng'ozanyisa abakazi gwe wayanjula ku ssente zo akusuza mu galagi ekikomera kiramba guwa bizimba weziga ekikomera n'ekikomera ekyo tofuluma abasajja abali eyo basula mu galagi olimba basula mu ntebe nkubuulidde era tulowooza nti bino bintu byenjogera nze mbifunamu abantu abali eyo nga boolaba ono mukunja begaye bakube namulabye bamukubyekubye yenna kaguta bakube beguta bakube niwo baani abakikubye kisajja kyattu kibadde simple ekisiru n'obusiru bantu abalala baleme naye okay kintu kyekyalumba sente za banne waakyo ndowooza kyekyakikubisiza omanyi saleeto malaga mulumba luba ebintu bya kisiru akoze janza awards beerira sente zaabo ale akati akanyako katono lwaki tebakukube nojja n'olwanaawo olaganga tubakulyako sente zo oba kati bakulyako sente zo baziriddawa kozibwe singa zaali zizo zaali badde kawuwo newaga nti zebakuwa kozi bagamba za gavumenti tuli ne Uncle Cats osobola omuyita Kato Lubwama eryako nali bagambye mbu tabyagalira ddala tebirina kyebinyongeraku mbu tumusuddiya busuddiya nze byakubeera mu ddinaayo nabivaako
nze saagala kubeera mu ddinaali. Kye kikusanyusa bw'okera ku makya schedule ebeera etya bw'ozuukuka osooka kukola ki? Nzuukuka ssaawa 5 oba 6 bw'onaku. Onaakola ddi? Saazaala abaana. Tayimu yange ey'okukola yaggwako dda. Oli mu magoba? Ndi mu kwerakisinga. What I'm telling my children, tibafube nnyo okulaba nti every day mbeera n'emitwalo 2 egy'okucakala. Buli lunaku? Era nnwana nnyo okulaba nga ekyo mbeera nakyo. Obakubira essimu n'obagamba? Yeah, of course. Brenda mukubira ne mugamba ninawo abaana bange. Ninawo n'abaana bange bangi nnyo abali e London. Amonna abaana bange abali e London. You have done bad to me. You have done bad to me. You don't bring money to me. You don't send money. Why are you even sending money? Balwawo sindika akasente. Nenze sikyayagala. Kati buli muntu yenna amanyi nti namutwala e London. Omanyi e London natwalayo abaana bawera 3. Gwe wasooka mu recruitment? Nagirikurutinga ng'abantu bali bubi nnyo wano ne mbatwala ne mbalekayo. Ebyo nebyo okugenda okuzannya emizannyo ng'otwala gurupu n'olekayo nga bakusasula bange batakusasula? Baana bansasula. B'otwala? Ate omuntu amujja mu bwavu ate akusasula atya? Saagala kubeera nga bino bibiina by'abantu abatwala abantu okukola. Muntu ava bannange ennaku eri mu nsi muno. Muntu ava ng'atunze ebintu byonna n'agenda e Dubai. N'amaana atuuka e Dubai n'ava ku kizimbe ekiwanvu n'agwa wansi n'afa. Stress. Be yalese emabega ekyalo kyonna kye yalese emabega bw'afa nakibanga nakyo kifudde. So bakadaama omanyi bakadaama nze saagala kubagira nnyo ne lwakuba oluusi bagenda ne bayitawo ne beefuula bakagezi mu nnyo. Ebintu byabalema wano ne mugera mukole. Tikiyinza kuba nti mulina amagezi mayitirivu. Olaba mwalemwa wano ne musimba birayiri byammwe ne mugenda mu biyumba. Muleme kutuvumaavuma nakutwogerera bigambo binene. Be basinga okuvuma? Muturespectinge ffe ababeera eno ebikadaama bivumaavuma abantu. Naye nzira nti banvuma bw'okola nange beef oba okola nakintu ekiri expired. Lwabukaniyo omwenge bakugaye guli expired. Ate gweoyagala okugunywa. Kati bamala budde bwabwe. Abusing ebigambo ebyo. Waliwo akavubuka akabaddewo nga kanvuma naye nakavumya ebigambo kagezezaako okumpemula nenkaleetera 100mm gye nakaweereza kikompola kya 100mm kye nakaweereza nenkikakuba nenkasesembula konna nakutuusa kati tekannaba kuddamu kigambo kyo noba oli musajja munene komyawo ebyobuwemu byo bewanteredde mu bokisi yange nkulongera ebyobuwemu ebirala. Akimanyi nti oli mulongo? Okuwemula nga for first class. Ate osiba ku mukutu gwa bakadaama ate gw'omugwa bakadaama osiba ku mukutu gwabwe kwokerera era nga nkusanze ku TikTok. Yabo bagikola batya? Man, TikTok bakadaama si yammwe. TikTok y'Abachina. Ani akuyigiriza kugamba mumanyi? Man anti beboogera ebyekisiru. Man, bro. Beera nga man otegeera ki kyenkutegeeza kadaama togezaako n'omumanyiira noyagala okwefuula TikTok nti yo tubeere wamu ffenna kibanga si kyaffe fena tugendako bugenzi naye mwagala musinika amannyo oba muvuma abantu. Oli up to date obugambo se wabuwulira bagamba batya abavubuka kyekiriwo man olinganga nago man negeneration ye nebulwa ekintu kyonna kyeyekolera. Waliwo omusajja eyatadde akantu omwana yamubuuzizza namubuuza dadi mwemwabeerangawo muta nga tuwali internet nga tuwaliwo kintu kyonna nga tuwaliwo bitcoin tuwaliwo bintu byonna mwabeerangawo mutya? Nagamba twabeerangawo nga tetuli basiru ngammwe nga tetuli fed nga tusobola okwebalira ebintu byaffe tulina omukwano tulina omukwano oguli real tulina amagezi agali real. Naye kaakati gwe buli omu yenna copycat buli muntu yenna ayagala kubeera ku TikTok
oyogedde ku TikTok tusooke tugende ku layini y'aba tiktokers wano e Uganda obalabika ojja omukutu ogwo ogwagala nnyo sigwagala sina kyengwagalako ate gwoli ndiyo kuba disciplininga ani akolera ku mukutu gw'abavubuka ani abagaa nti gwabavubuka kwenda ku requirements zaago olabe nti ateekeddwa okuba kuno alina kuba above 18 mukigwa ekiri don't be stupid man man don't be stupid man temubeera stupid man owulidde temubeera mutusaasire busaasire temubeera stupid n'olwekyo omukulu gwa tiktok gwaffe ffenna nze ndi tiktoker and my ambition eyandeetako yalina ekigendeerwa my goal is to discipline you sikola content kola content nga yena mu discipline ba twagenda okulaba nga culture yaffe yonna mugimazeewo the good culture we have the Baganda have got good culture Baganda are good people Baganda are understanding people Baganda are not vulgar the Baganda I'm talking about they are too intelligent their intellect is too high for everybody in this world naye akati mwemusazeewo okuddira okubrandinga olulimi lwaffe ne muli brandinga n'ebintu ebyekisiru oyinza otya okubeera kuno nga gweyiga buli kaseero kumanyoko naye ate waliwo ebintu ebisuso omanyi ekigambo ekyo kumanyoko kigambo kibi nno kya Luswayiri kitegeeza ki Luswayiri kibi nnyo ekigambo kibi the word is too vulgar nyoko kino ekisooka kibi nnyo ate it is a smelling word. No, it smells. It's a stinky one, you know. It stinks. No. Ni abana kibasazeewo okulanga babrandinga. They are branding themselves that for us to get ebyo ebyekisiru. Singa bakuwa ne bagamba nti gwe president waba TikTok kiki osooka okukola mu Uganda? Ekisooka nsooka ne ngoba vulgar language. Ekyokubiri ne ngobako bonna batalina content. Bagamba abatalina content nabo kababeesibeko bajja beerako. Anti batulesibeko era tuwali abaganje kubanga ekibanja kya buli omu. Soka kati waliwo nsonga yonna etugambisa ku bantu baffe abalala. Bani abakunyumira ku TikTok bobeera mu biseera bye eby'eddembe? Anti TikTok egenda kuggweerawa. Obikola ebyo ebyekisiru ogenda bimalira kubanga nze mbimala nzizeeyo ku stage. Gw'obimala olazeewa. Olwadde ndi ku stage. I'm on stage. Tesobola kuvaako. Ekanonti. Tugende kwa TikTokers. Ba TikTok kati katusooke ku Fizzy Pro. Fizzy Pro. That is my best. Yeah. Lwakuba kati naye ekizibu kyalina yetakola content ageegenya content. Naye ng'omulaba asobola okukola content. Is an actor. Waye kati tunoonyaamu ba actor. Waliwo omuwala alina kati abantu ba 3.7 million. Ono w'ekiviiri? Waliwo yakola ennyo bugingo yaani. Waliwo alina ebimu oyo akozesa ebimu akola nnyo bugingo. Mutegedde. Nyanda amanya nkadde. Benson. Benson. Benson yakola full figure. Benson yakola Benson bangi abakola full figure. Full figure is the most likable character ku TikTok. Nga gwagamba oba? Nze ngamba. Abantu bali babiri abali too influential in this country. Tuyina full figure yasooka. Ku TikTok. Unebyekisiru bye byonna. You know okutegeera nti this man is eddoboozi lyo liba lyapiringa for many people. TikTok kati tuyina Longo Nose naye ali ku full figure. Tuyina Benson. Tuyinayo abawala wano n'omuwala ali very beautiful. Omuwala we bane erinnya oba yaani. Oyo omuwala addamu ebintu is consistent.
omuwala omulungi, she's very very beautiful, addaddamu ebintu bingi ati sibamanyi kuba nina taking and talking and notes nempandiika nese otwala time no bategeera amanyi nanti kati ensigo eraga ekyo kya TikTok is another Hollywood, it's another filmmaking. Phoebe yakunyumira Phoebe yalwa ono gwe nkulazeeko akana akawala bayira wabo sikalabanga kune bangamba kali very big influencer kamaanyi sikalabangako TikTok silakalaba nnyo naye ndaba oyo ndabayo n'olyo alina amalala amangi ono ow'ebimwa mixing too funny seems too funny Miki asinga kunyumirako ki ati ye azanya byakulya ye wakulya byo kyayo giraba otya ati kati alina okufuna abamuwandiikira content bapulaninga nabo content because kati awe mu byokulya yavuddewo kati is going another place but he's a good actor also he can act well banji landlord akunyumira landlord kana akapya kafaanana Jona akuba endongo mumanyi omanyi this is the real character n'okwekyanga Jona oyo naye asobola okwekyanga ka Jona akakubika endongo is the real character kansanyusa nnyo kakola kati ebintu byenjagala ku TikTok bwoba okoze character ogiwe content yategerekeka ate tokoppakoppa by'abantu birala beera real babayeko chance ozannyemukko nabo saagala nnyo kubazembera. They are not actors. They didn't go to school to learn. Man, sobola kuzanya nabo man kubanga tebasoma man bantu bintu babikutte bukwasaawo ujjako bendaba abalina talent nga ndaba kati olina talent kati ng'oyo Fizz Pro Katonda baba amuyambye he can become a very good actor. Very good actor mulungi namulabye mulungi bangi mulimu n'ekirala kino ekyambala ebiwalewale oba kyekyani nze ndowooza nno kisudan n'ekyana kyaffe kyawa Yashpopi nakyo kiri awo kisajja kyattu ekikola bwe kiti kikola nnyo ebintu ebyekikazikazi kireka kyafaanana nnyo maama waakyo yafaanana maama waakyo is also good. Bangi n'abalala kati abalala abanyumira ate bo bantu baba ne serious content omanyi TikTok eriko serious content ne comic content serious content abaliko abansanyusa Muhammad Nsereko atera okubaako is doing for me good things ayojja n'atuwa ebintu by'amagezi ne Mama Brighton yaluwa Mama Brighton toyina kyongamba oli musiru olina kulaba ne kalandiroodi ako kalandiroodi kagundi ako namukolera ebyekisiru abapangisa mubafuuyira ab'amaanyi mwefuula ab'amaanyi ako kagundi kajja kaetaaga kwongeramu katono nnyo ako ka biliyoni yako kalandiroodi akatategeera byekakola I like those things kuba kati eyo character ogiraba ogitambuza esobola okukola movie esobola okukola migundi yonna when you give it a big hand kandi era okuba nti ba tiktokers tebalina ba director bakugula ekimujjira kyajja n'akola so kati banaakutuuka ku level eri ffe gye twagala batuukeko future ya TikTok ba comedians abali ku TikTok eri etya future bugwatu according ku kyola bakale characters entonze wakalaba nanti kakati ba comedians we bali ne balina kukola kintu nga bali governed okukifunamu nga bali governed obufunze balina okufuna oba tebaagala kujja mu group zibaddewo balina okukola group zaabwe aboda bewayamba bonna bewulira boda batakusiima just eno yali weevu naye kati ogenda kuddamu oyimirire kati brother nze ni mutabani wo nera mutabani wange aba brother ate nze nina solida ogamba brother kati kyenjagala okukola basolida bangi from different parts of the country
bampeereza wano ka message ejja kalaba they sat somewhere ne bagamba tuzeewo Solida kugamba midist okujjako eri part eya politics Solida is a mobilization tool a mobilization tool eyamba abantu okukyusa obulamu bwabwe so ngenda kutandika okutambula eggwanga lyonna obadde wamukisa nnyo mu programu yeeno nembeera nga mwenkyogeredde so ngenda kumuvinga eggwanga lyonna paka ggulu nzuukuse ekisinde kya Solida again tewalidde okulya ntya tewakubye luseke Solida yange ate kakati tutereddemu ssente nze nina ssente zange ate bano basolida tebeetaaga batugamba akaluka kuba tokyalina ssente akalula abantu ssente baalya nnyingi baalya eziwero 8 baalulya wano nga bajja wano bajja 2,000 bajja mmeka ngoba wameka ekisinziira olwo bwe nawange 2 bwe nawange 5 bonna terakuwa kalulu bonna teri ate my money and they run away and there's no problem bebeera mu politics ne anko kato wafunamu okufuna mu parliament wafunamu senga nagenda kino ekisanya ekyokubiri munalibadde nfunyemu naye kino nali investinga bubi embwa z'abalonzi wafa nnyo ku kalifa ate olina akumegga kalifa nali siina kya by the way kalifa mu bwe nali ndowoozaamu nali siina by the way nali siina mu bwe nali ndowooza I was too kuba ngambe nti eba nali too what nali too confident okusinziira ku bintu byenzize nkola ne bannange byendabye bakolaakola awala abantu ne basigala nga babafaako babaagala nafuna mukisa mubi nti ero constituency ate tegenda kuddayo kutereera kubanga ebyeriko saagala nnyo byeyogerako kubanga bw'obyogerako oba ozimba olyaliyo ate nga twagala abeera awo mu Bolivia twagala abule naye bafuna omuntu omwala anaabafuga ogendako mobile ali mukanga nedda seo ne bwe naba okukomawo sikomerawo Lubaga nkomereyo walala kati ogenda komerawo wa njagenda eggulu nja kwesimba Abaganda abalabika tebakyanjagala kaŋŋende mu Bakyoli olwo bakutuma erinnya ki ebukyoli bajja kumpita Bin Khan nze Bin Khan jangu wano yagenda n'ensimba eyo balina omukwano mungi bayinza okwagala Katonda yantonda nga ndi loved owulidde nina bwe nali ŋŋamba ne mugamba tulina abantu babiri wene Uganda Anko Kato ne Amoti ensi bwe batunulako obutunuzi bweti musesa busesa Katonda oba yabakola atya oba yawawumba atya Amoti ansisa okukamala tulinayo komedi gwe tugenda okukola okyagala okukola komedi ati nze gwe mulimu gwange gwe nkola nasoma ebyo nze nasoma okusanyusa bantu that is my job ekyova olaba wano ku TikTok ebbanga ttono nnyo gwe abantu boonoonyeza emyaka 2 nze mbafunira mu mwezi gumu oli brand y'amaanyi si brand content kuba bino bye tuwogera si buli omuntu abyogera era ogenda kulaba akantuko kano ogenda kateeka ku gundiyo ku cruise olabe kwe katambula naye ng'obabuuza biki bye twayogedde ebyamaanyi akruzi kabadde awo keesesa somaye kaba keesesa buli kaseera kyekikansesako oba kafaanana maama waako bakafaana taata waako buli kaseera kaba kaseka buli kaseera naye otoloza nkati omutasobola okubeeraawo karakita yo ensesa nnyo ka laughing monster kali awo kasesa kaba kasekaseka buli kaseera so kakati
TikTok eyo mu maaso egenda kuvaawo wajjewo ate ekirala waliwo kye waŋŋambye Venance bakira gwoli mu gwoli nakawuliddeko kizo ye yakaŋŋambye waliwo agapya ate k'Abamerika bakati baagala kusangula gano ak'aba China bakagirewo omanyi olutalo lwabwe they are cold war in digital there is a cold war in digital America ne China kati oli up to date sebo anti ze buli bavubuka ebabeera oyagala obeerewo kyesaagala kwe kutumanyiira nga bo babwaka jjana obadde buli munnappi wano ne tubasiba nnappi mufuka mu mpale mukola buli kintu kyonna kyonna mu mpale ne tubagira naye akali mumaze okukula tumukuze ate mutugamba nti ffe tuveewo tuviirewo lwaki tuvaawo tulagewa tugende ku Jubuta abatali oxygen muvuke ba advisor nga muli eri waggulu eka tukotolaba oku advising ngo advising omuntu gwosinga nakyo kikutama advising omuntu omusiru kikulu business gye mwajja muteriiko myaka ene ya performing arts teriiko myaka era mugenda kubona ennaku eri mu ndongo ennaku eri mu basiru Katonda betwazaala gwe abaana baffe ffe twabazaala ne bakola ebyo oyina omwana ali famous ku TikTok mbana teriyo ate gwe nina akola apps mwana wange is digital engineer akola apps zino bino byonna bimukola wamusomesezaawo yasomera King's College namba university asomera muzeebweru ali wano naye nga asomera ali affiliated aba university tolina omwana we asomedde nnyo ku university za wano webali abaana bange abasomera wano naye wano ekizibu kyaffe tetusomesa abantu kuyiiya mirimu muntu omugamba nti kale gwe tica wuoyo tica n'ogenda tica gwe omusindise asomye physics naye tasobola kuyiiyayo kantu konna kakola mu physics oyo gwe yasoma so kakati netubeera nga ndi kyova olaba nze ebintu biri bisatu ebigaggawaza abantu production, service delivery, kino ekirala tekiwaliwe bakiwandiika naye nga kyekikulu ennyo obubbi obwedde babbadda omwana alina emyaka 23 alina $1 million yagijjawa yakola kiki babeera oku ku kompyuta ne babba lwaki otaddeko obubbi tosobola gaggawala nga temuliimu ddiiru ate ddiiru eba etegeeza obba bafala b'okubyeko kyekyo ekibeerawo kati gavumenti ya Uganda ogiraba omanyi obubbi bwekola ku bannayuganda gwobumanyi singa otuulaawo n'obalewo bazimisolo n'olaba obubbi ng'ate yekugaba mu litaani egenda kukolerayo oluguudo egenda kuzimbira egundi kuzimbira biki naye ogenda n'obitunuulira ku ssente zewawaddeyo nebyekkolera n'obungi bw'abantu abasasudde ssente ezo n'ogamba kaguta bakube essebu bakube essebu Shebo kaguta bakube bongero bakube yongero bakube bana Uganda mu Uganda ya feno oba mu nsi yonna omuntu olina okuba nga olina muko omukono omuwanvu agwembulira America sente zefuna ezijja wa America bazikola ddi ogenda okuwulira nga yegenze mu Saudi Arabia ebatwalidde ebimundumundu ebifuufufu era nga ayagala kubabba nebabba ze sente zizimba America Germany sente zijjawa bonna balwanira Congo kyova olaba omuntu anaagaggawala mu nsi bw'oba tobbyeko ku Congo oba tolina kyojja kukola era nze kyova olaba njagala kumala programu yo njagala kgenda Congo nyenakoyo okubeera ne bannayuganda abaavu temumanyi ssente bwe bazikola buli kaseera bukola ebintu byebimu oyagala genda Congo okole ki
Sebo nze nsula Mwandaki ya Muhanga. Kayanja Muhanga. Nsula Mwandaki. Ngenda kubeera nga ntambula naye buli kagere ave Congo bw'abanga agamba nti yavuddeyo Namuggo nange era ojja kuvayo n'omuggo. Kale kiki nnyini kyoyagala e Congo? Ugolobi. Ogenda vayo naye ng'omukuttewo omutute ogenda teeka mu nsawo. Ezeetaaga kuki? Bw'olaba ab'EDF baali baasalaasala-ki olowooza lwaki tebaagenda walala ne basalawo bagende Congo ADF naye yagenda kubba Golodi era ebadde ngagga nnyo. Okudda mu gavumenti nga bw'obadde n'okugula ebivulu byaffe emizannyo ne giddamu n'okuzanya firimu ne kuddamu ku stage oddawa kuki? Mu nnyingiza okubeera mu gavumenti n'okubeera eno mu mizannyo. Kati ate emizannyo gyenkanankana gavumenti oli mu kasiru kaana gwe. Gavumenti wano weekozesa gavumenti ebba bannansi ne yeesasula ssente oyinza ogigattagatta ku buvulu bwammwe. Wakavulu kike mwali mukoze Katonga wajjuzanga kale kankatubale twali banaku tetwali exposed ba musician tebali exposed ba dramatist tebali exposed babadde mu bulamu bwabo bwakugabana miliyoni 2 abantu 5 abantu 10 namugabana miliyoni 2 ate tuzigabana tutya ffe tulina ssente nina kuba abantu babeera batumanyira batwogerera tetulina ssente olwamanya naye nga ssente temulina. Tetulina. We don't have money. Era kyovola nze gavumenti njagala etuteeke ku payroll nga bwesasula abasawo naffe tusasule nange omulimu gwe tukola munene gw'okusomesa bannayuganda bonna ng'omanyi okutonda perception ensi kwetambulira omanyi ekitegeeza. You know how big that thing it is. Wamanyi lwaki Uganda eno kati ebafuukidde ttabu kuba gavumenti teteeka ssente mu showbiz. Gavumenti teteeka ssente mu bakomediani batandika okuzannya ebintu ng'ebintu biraga national development, theatre for development. Okitegeera debe tunagenda bwe tuti ujja kulaba family zonna nga nfu buli omu nga mufu taata n'abaana tebakyakwatagana maama abaana baagala kutemula taata omwana juzi yatemyeko taata w'omutwe kawempe mbwakuba nnyo maama. Ebyana ebirenze oba tuzaalamu ki gwaginyumiriza story yabadde etya omwana kagamba oba taata yabadde ayogerako ne maama awo ndowooza ng'aludde okubaako n'ebintu byamukolera namugamba naye munnange lwaki bwe tutuuka mu buliri oyambala jiini n'oyambala jiini n'osibako n'omusipi n'obanga agenda mu lutalo oyambala jiini tugenda kwebaka n'oyambala shoti n'omala n'oteekamu n'ennikabuka n'ogiteeka munda munnange kiki kyendakukola wanyiiza nnyo bunalaba biki nga baliyo bayomba kakati mundowooza mu kuyomba omusajja alinamu akasunguyira n'agamba omukazi n'amukondako ku kibegabega omukazi naye n'amuddiza oli ekivubuka gye kyavudde eri nga tekirina ffe twakuwadde okubonyaabonya maama omukazi eno bw'alaajana maama bannange taata wammwe ali wananzita omwana yazze najjambira nga atembako taata we mutwe. Influence ya TikTok, influence ya Facebook, ebyana bya Nuupu muli bibi kiki okutemako kitaawo omutwe kiki ennyo kyofa ate nga naawe oli musajja okataawo okoze mbubisi nti oli yamutemyeko wa Nuupu muleme kubuzaabuza nsi ebivubukavubuka ebisinga biwagira ki abamusiba politician tebali mu politics maani leka tutufuula bafuuzi maani tutegeera nnyo maani mwe mujjudde abantu bonna kuba mwe musinga okuba majority kyetubagamba mweddeko mutuwulirize era nze ekyandeeta ku TikTok kumpuliriza kuba kati bwe njogera bino abasirusiru abamu bajja kunvuma
abaana byekyogedde ebyekigwagwagwanga genda osomesa abaana bo genda ogambe abeewuwo naye era nga nkikugambye nti step up man mulekerawo okukola ebyekisiru mulekerawo okukola ebyekisiru muwulirize bazadde bammwe muwulirize abantu ababasinga muwe abantu ababasinga ekitiibwa because teriyo generation yonna erivinga nga eriwo yokka. So waliwo omuzadde yaŋŋamba bwe nkusanga nga nkubuuza kino ekibuuzo. Abazadde abaana baabwe ensangi zino buli muzadde omwana mugamba ayagala zanya mizannyo, abawala baagala kujja kuzanya mizannyo, abalenzi baagala kujja kuzanya mizannyo. Sooka olabule ku bazadde tandika ku baana abawala biki ebiri mu mizannyo ng'otadde omwana wo n'omuta najja n'ayingira katemba. No, emizannyo si mibi n'akatono. Kubanga emizannyo oba ogenze mu ssomero kyova olaba tetukwatagana na ba stand up comedians. Kuba aba stand up comedians bo kyebasazeewo tebalina musomesa, tebalina tica, tebalina muntu agamba nti akati ono yababuulirako tyanabuulirira ku kapale anaabuulira ku maliyaki. Waliwo ekimu ekyansanyusa kyagenda ebweru kyali kivuma buli kiramu kyonna. Kyali kigudu act naye nga kivuma kigenda ne kikwata president kimuvuma amabina ne kimuvuma biki. Oli omuntu gw'ovuma wadde mulina obutakkaanya naye muntu mukulu mu ggwanga. Era kyova olaba naffe bwe twakyusa ne tutandika okuvuma Bobi Wine ate ne kibaluma olw'okuba tuvuma Bobi Wine. Bobi Wine tavumwa, Bobi Wine tagambwako takola ki. Nammwe nga temunnaba nga bwe mwagala Bobi Wine wammwe. Naffe waliwo abaagala Besigye, waliwo abaagala Mao. Anti twagala kuvuma principle. Anti principle. Nga nammwe mutaagala kuvuma principle wammwe. Muddeemu some sense in your heads. Mumanyi nti naffe tulina ba principle baffe. Kati nze ndi principle musolida onvuma otya. Batandika batya? Mutandika mutya okunvuma? I'm a big person in this country. Ekituufu. I have been here for 35 years. Nga nkola omulimu gumu art. N'okuyimba. Art nanti performing arts. Nogwe tukola. Mutuwe respect. Ate kati bye mwagala okukola ku TikTok ffe tubikoledde emyaka 35. Mwe mujja buzi okubikola. Ate temubikola na bulungi abasinga. Mubeera kuno ne mwevumaavuma. So ate TikTok mwali gikozesezza. Yes, mutwekeko ebyekisiru naye muteekeko n'ebyamagizi ebibayamba. Muntu abeerawo atya life omuntu agibeeramu ati. What is the major principle of life ebikola obulamu? Mutegeera kubanga eno gye mulaga. Bwona mwagala ennyumba ze mwagala okuzimba twazimba dda. Obuliri obulungi bwe mwagala okusulamu twabusulamu dda. Obugundi byonna ensi gye baagala okugenda yonna mwagendayo. Ensi gye mwagala okugenda mu America, Boston, Wawa yonna twagendayo dda. America yonna twagitambula dda. Bungereza twagimanyi, Germany twagendayo, Sweden twagendayo. Ate mwe gye mu dreaming okukola ki? Okugenda. Naye ate tubagamba nti wano ewammwe owasinga okubeera obulungi. Naye omuntu ava wano n'agenda. Nina mukwano gwange yagenda e Dubai, musajja mukulu. Ne mugato ojja kusobolayo. Ebintu by'abaana bato tubisobola. Bwe kiba okola funa akabanja k'otandika okulima muwogo n'ebintu byo. Ate odefininga obulamu bw'oyagala okubeeramu. Kati nze obulamu bwensigazza bwe njagala okubeeramu kweyagala. I want to be happy. Njagala kubeera abantu be bakubira music omulungi ate live music. Njagala kubeera mu Africa. Oyagala kubeera awo ng'owuliza nnyimba za John Black, Eddie Kenzo, Shiba, Spice Diana, you know. Otaddemu atamanyi kuyimba musolo. John Black tamanyi. That's a big star, my friend. That's a big star. I don't mind for you being your star. You know, you can be a star of fools. You can be a star of fools. You can be a star of not those people who know, who have got big ideas. Talina kye yankola. Kati gwe keera ku makya. Otwale omwana w'omuganda mukubira emiggo. Muganda nti yimba nga John Black n'omwana wa Jaggan. Mukuleetere kala ajja kulabeko. Ajaggan omwana wo. Ajaggan nti nze sijja kuyimba nga John Black.
Nate bona omugamba njagala oyimbe obeere nga Moses Matova wa Afrigo ajagaba lwaki bamuyita okuyimbira abantu kati abasiru banne gye bali era sibagaana omanyi audience zanjawulo nze sa appreciating John Black kale kayimba kyake naye akati gwe John Black amu appreciating kuba gwe ebinyumira si bye bikunyumira. I want you to understand abaana ba Nuupu obuzibu bwamwe bwe mulina kuba naawe oli wa Nuupu akatonzo sina kibiina manyira Cruise. I know each and everybody. I know every artist. I know every journalist. Jibafuga problem yammwe mwagala be mwagala ensi yonna ebyagale kati naffe John Black mwagala nnyo ffe tetujja kumwagala era ne muka video John Black gyagenda okukola empya ogenda kubeera Vixen yani John Black alina oluyimba lwa follow baluyita follow olupya kati ogenda kubeera Vixen bana abasajja ababeeramu nga bakazanyiikiriza mu video agenda kusasula kati ng'agamba nze mba mu followinga oluyimba baluyita follow. I can't follow you John Black. I'm not your supporter. Mwagala nnyo nga John Black ne byayimba si tebinyuma kale oyagala atereeze eki tulina omutereeza yenna kubanga bw'oyimba nga ofulatinga you flating bwabwabwa bwebwebwe bwabwabwa bibubwa wotawo wavaawo wotovu watisirodo wotoso kati osobola nyumira bana boya kunyumira tanyumira nze nyumira abayimbira ddala music kati olaba akayimba kan I run for you. I run for you. Bichi. That is a very wonderful song. A very wonderful song. It's a very wonderful. Nanonya no kano nyengeri gye nyinza okukakopa nkakyusa mu Luganda. It's a very wonderful song. Doing a story. It has got a story. Kankole ebipande kutimbe obuyimba bwaddalawe. That song is a very old song. Naye tolwagala. Ndwagala nnyo, is my good song. Naye nakye nali ngamba. Manyi ennyimba zange lwakuba gwe toziwuliriza tezifaanana abantu balala bonna. Nnyimba ebintu ebiri weird abantu ebatasuubira. Kati John Black kye nali njagaddeko nti yaleeta eddoboozi eri unique. Yes. Webale nnyawo ompekido ankukato eddoboozi eri unique naye ate n'atalimanyisa kulukozesa. Kwanza I'm a director. Nze ndi director wa music. I'm a music composer. I'm an arranger. So kakati oyo nakibuuza abaana bagamba kale bayimba nnyo mugambe abaana bammwe bakoppe eddoboozi lye bayimbe nga ye. Okimanyi gwe Cruise toyinza kubeera onogamba omwana wange yimba nnyo nga John Black obeera nga muyimbi nnyo nga John Black naye nsobola okugamba omwana wange njagala oyimbe nnyo nga Liam Voice nga Geoffrey Lutaaya njagala nnyo oyimbe nga Misa Kisemakula. Liam Voice omumanyi? Liam Voice yani yayimba kayimba ki? Abaana kati bali ku TikTok okwo tubabalina bamanya kuliko Liam Voice kuliko Aninowuni kuliko Victor Rose n'ebinnyanya bye beetuuma tebijja kubayamba. Victor Rose kati Victor Rose byebihi gwe namubiru Gladys ate kikutumya Victor Rose kiki olwo tugambe nti bakumanyi nnyo n'ebintu ebyokutumatuma amaanyi omanyi nze nabitaadiikiza naye nakwatanga amanya g'abantu nenga bajja ne Little Boss yangamba guwa mutuuma Little Boss kale kafuika guwa bitandiikiriza nga bwenfuna omuntu nga mujjako amanya ge nenze byange nali bikozesa nga commercial nga saagala kubonna ekyangira kugenda n'erinnya ly'omukasa Gerald lino eryagundi omanyi Martin Angume namutuuma erinnya n'aligaana. Wamutuuma linnya ki? Simanya Priestley, Ellie Priestley. Olonga jjawa. Olonga tumuleeta ku siini. Bajja ne Betty Mpologoma babiri baagaana ne bagazi nze mpologoma namuteekako eri Mpologoma siriye.
Betting Pologoma. Go on to my betting Pologoma. Pologoma series. Pologoma Liang. You way, new way, now what to buy. I did Chinyanya Chichi. Febe na ne febe na limujeke ya febe na mujeke febe na solo ne chana solo ne chimpulika bulungi ngamba chachitebe lwaki afulikira bulungi anti banasolo babera bambejja ava bana babaseka baka so kati chinenkirekawo bwentu nenga ngina loyi kapale ne mujjake eriye yali nsubuga yero insubuga no musimba kapale ne mugamba yero kapale akati waliwo mukasa mukasa mulangira mukasa kadeya ne mujjako lino yali walutaya ne mutekako kadeya mukasa kadeya kugabonna nga kyennoonya nali manager muzibu nnyo nga njagala abantu bano bagenda amanya gange bagasigaze bakujjukirira okwo anti ogamba nti olina nnyo erinnya genda n'eri open lye batamanyi eryange stage name gye nakuwa kangisigaze abo balutaya be baawona bamesaki ate baawona ki tebalina kibaawona bagendera agange ge nalimbako dde tebagenda nago noyo misaki nali mujjeeko erinnya sizanya awona balutaya nalimba mujjeeko nga misaki omuyisani oba namuyitaani obaye misaki kuva buto nga kayimbi nga kayimba nga kalina obusungu bakikopo oyisirewo bakuwa emmere utukosito bate kati kikopo kikyenkyakuba ekyo kali gwe bwojjaana ewange ondaba nga nsobola okubeera nga ndebeetadebeeta ate olwo misaki obwakafuna ssente obwakafuna ssente misaki yakafuna ssente kaana kange wabasooka abo bonna bonna bakusanga ng'olido ndada nze nali mukama waabwe ate era nkyali mukama waabwe bw'omuyita addukirawo misinde n'aba tadduse ne bwe mbeera ne projekiti kakati tulaba eno projekiti gye ndimu kaakati essaawa eno eya firimu nali ku luutinze full figure ogenda nya firimu nina firimu bagiyita no divorce simuta sinaba kutandika but I'm going to show ninze kufunayo kasente ogenda kunenga muno temulimu byabakazi byozanya wawezanya wagaana okukola karakitayo wesibasiba mu bakazikazi so walikoze karakita n'okola karakita generalist yagwa eddalu netumanya nti yuzi wagwa eddalu naye wezizaliza mu byabakazikazi ebyo byozanya naye nze nsuubira nti obizanyako katono biveeko tobeerawo karakita yo tebere abakazi olaba karakita ezo ezibeereza abakazi bw'ozeesibako ennyo zikwonoona otajjukira Mwajuma ayonsa tomumanyi wamulaba nga uzira tiyalina kintu kirala kyeyali asobola kuzanya okujjako okuzanya oyo Mwajuma ate Mwajuma bwe alekerawo bw'olaba muzira waali ng'ate nga very very good actress very good mwemwise na actress actor a very good actor wo kyasinga okunyumira wano e Uganda mu kubaleka ensangi zino mu baana abato kuliko baana ba romantic essaawa zino beebookya abo tebazannya nnyo banampijja gaye tebazannya nnyo guleeta abadramatist ab'omutawaana olaba banampijja ojja kuddayo obalabe bali mu kino kuba bali ku bukedde ate bukedde ebawaawo obusentesente obw'ekisirusiru ebyo byekisirusiru byebakola naye nga tikiyinza kugamba nti si babi they are moving on batukwatidde benda but they are not the best mwabo yaani amanyimu okuzannyo amaani Ifida Queen naye azannya wa mwaromatic niyo nga simanyi mu bazannya ne Precious Ray P omumanyi kati nze mu bantu abazannya gwe mmanyiyo Rain Maulana and Rain naye ate si Maulana Rain ke kamanyi okuzannya oli nyongeza oli ayambako is a supporting character is supporting Rain. Rain is a good my student is lwakuba yayita mu ssomero lyo
kati byakola bibi omwesimba mukuweereza omwesimbemu n'omusobola kati waliwo n'abalala abazannya obulungi Fun Factory. Wow, yes, awangu kato kiriya nnyo nze mmanyi abamanyi waliyo ekisajja zizinga is the best. Richard Tuwanje tulina oli Bugingo azannya ebyekisiru byonna waliyo n'akalala ko ka director naye kazannya kahale Lwanga. Very good. Enkategedde akobuvi akobuswahili ako kamaanyi. Olio Kwezi is a Kaganda, director, yeah. one of the best director, yeah. Nali mbaddeko ku seti ye kalungi nnyo. Mulungi. Is a very good actor. Yeah. Kati nze mpaana abo bokka abalina amasannyalaze abalina and Kansiime is good naye kati atandise okushirinkinga. She's very very good and Kansiime naye olw'okuba nti abayiiyaabe talina bangi ng'ate ebyekisiru bizibu nnyo okuwandiika kuba tolinawo obisoma. Oba okola thesis ng'ogikola kwene question gye bakuwadde wakolako ku thesis oba wagikolako thesis kolankoyo level eyo y'okusoma eri ku tokuba nnyanko kato anjabbe kubulira edda nze ndeka nkato ne digiti ebalagako abaasoma ennyo.